Omusajja wo ayomba yomba nnyo gamazima mukambo okwekutula abadde wakagamazima omutima ne gukutyemuka. Yuwa aba akora sente wali olabye ku sente za bbaawo gamazima waziteeka oba yali azikutteko n'azikuwa n'agamba mukyala gamazima sente zino zitereke. Omusajja gamazima wadda adda kiro mwenzi leero nkuleredde omuddo gwe bayita sekkoteka. Ugwo omukyala ayina ebizibu ebifaanagana ku bwe bityo gamazima nkusaba tereera tuula. Amanya bamita Dr. Kansi wali oli magezi musibi omuti abatabane bange ne bawala bange omu ne bazzukulu bange. Bwobanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba osubscribinga channel yange eno era webanga ekunyumidde muganda wange nga nfukamidde nkusaba oisharinge ojuwe n'ekigalo. Muganda wange tugenda kulaba omuddo gwe bayita sekkoteka. Omuddo guno muganda wange gwankizo nnyo era guyina amaanyi mangi nnyo nga gye nkomeza mu kigambo ky'obufumbo. Abantu bangi bayina ebizibu singa ennyumba zoogera singa zibadde zitunnyonnyola ebizibu ebiri mu kisenge kyabwe. Omwami ye yawula ekisenge, omwami takyasula na mwami kazi we ku kitanda kye kimu, omwami wakomawo ewaka abuggola ayomba yomba n'akantu akatono konna akabaka muyisaze maaso asobola okuyomba. Omwana asobola okuba ng'ali mu ddiiro naye ng'ate omwana wo eyamuzikuzaalamu n'agamba jjawo ekyanakyo naye ng'ate omwana wowe. Omusajja yafuuka mukambwe alinga gwe bafuuyira emmindi naye nga tete bamufuuyira mmindi. Bagamba lubaala embeera nga n'embiro kw'otadde muganda wange obufumbo bulinganga fumbiro. Omukka gusobola okufuuyira mu fumbiro ng'ofumba emmere naye n'ogumanga omukazi n'obeera nga gamazima emmere osobola okubeera nga oseesaamu n'okufuuwamu kufa abafumbira ku nku. Ssennyiga n'owulira nga tandisa okkuluma amaaso ne gatandika okumyuka kibayita ekiyungu naye n'ogaana ofuluma olw'ensonga enjala ekuluma ate n'abantu b'okuuma nga bo nabe baluma. Kitegeeza olina ofumba emmere gye n'obufumbo bwe butyo. Obufumbo bulina ebizibu naye tugumira bingi oba abakazi bagumira bingi naye mu nkukumira ebingi olina okubeera nga bagamba lubaala embeera nga n'embiro kw'otadde. Omusajja bw'abeera ng'afuusa omusajja omusajja ng'ayomba yomba nnyo ogenda funa sekkoteka ono. Muganda wange omalufu na sokkoteka ono osobola omufumbira mu mmere gy'osaanise n'omiteeka mu mizing'oonyo n'ogamba gamazima baze wange gundi amannya ge n'ogwogera nfumbye emmere naye nga ngikufumbidde mu bwagazi oba mu mukwano omuyitirivu ng'era njagala nkukotoke omutwe. Obeere gamazima nga kyenjogera okiwulira nga tussa kimu oba osobola omufuula pawuda sekkoteka ono n'omugattamu kamugonza kuggwe omwami wo nga kuba emiggo okwekutula n'oteekamu ne lulimi lumu n'omussa okussa ekimu tokyerabira n'akawulira n'obifuula pawuda. Olina by'oyongeramu awo naye besigale nabyogera wano ku online. Bw'omala n'obeera ng'omuteeka ku kyayi w'omwami oba n'omuteeka mu mmere y'omwami kasabiba nga si byennyanja nakano kamutambuza ddembe. N'ogamba baze wange nkuloga naye nkuloga kunjagala era nkuloga tusse kimu tubeere nga twogera olulimi lumu era obeere nga ompuliriza bye njogera ne guno omugonza gube nga guggonza obeere nga gamazima oli musajja mukkakkamu ewaka saagala kuddamu kunkuba miggo saagala kuddamu kumboggolera mu bantu saagala kuddamu kuyomba yomba. Gamazima nkukutuse omutwe ebikunyiza afazali bimire onoobingamba mu kisenge. Teekateeka kumpola mpola muganda wange bagamba etafaali oba ozimba ennyumba oteekako ettafaali erisooka n'oyongerako eryokubiri n'oyongerako eryokusatu gy'okoma okwongerako ennyumba gy'ekoma okola ki okuguma n'obufumbo bwe butyo. Tutetenkanya abaami baffe n'obufumbo waffe bubeere gamazima nga bulungi
nawe wenyene wenyene aina omusango sekkote kuona asobola okuyama n'omukote ko omuto ya kubanja oba secho oyo omusango gwonna gwe wakola nabiranga bakoteka bukotezi mutwe sekkote kakola ebintu bingi nnyo tenjo banyonyola maseyo ntuna dagali ya manyiga kisajja zipenda kubiri nga gamazi mozi na nuzi na bako ito mzinyi we manalu kafuru. Ntule dagali ya mazigechala. Mazigechala zipenda kubiri ngeresa mulanga mnyarwanda nga noku senye senya. Nga noku kontole kontole ngereta marubozi. Mpiatuku mpiatuku mpiatuku. Gamazi akakula psss ga mnyarwanda ganywera mata. Zipenda kubiri ngeresa mula. Treatment ya weeks biri. Ntule dagali ya mazigechala zipenda kubiri ngeresa mula. Treatment ya abasajja abanjagala kuba ebadduka simanyi gye bagenda waliwo ekiseera n'ekibajjawo oba ekibatwala eddagala lya mabeere erya mugaba eddagala ligeza akabina ligeza waya eddagala eritereeza feesi gamazima n'obeera nga kyana kito eddagala ly'ekyogwo oyina okubeera ng'onaaba ekyogwo omukazi n'omusajja eddagala lisika ebigaaga eddagala lya muweebwa eddagala ly'abasajja abagagga eddagala ly'okwanjula ntunda eddagala lingi nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe bwe bayita ku mwenda naye ebiseera ebisinga nkolera nnyo ku pulogulaamu onkubira nitukola pulogulaamu oyinza okujja ku mwenda ng'ate olumusiriiwo nga nagenze dda mu kibira kugenda kunoonya eddagala lyammwe so kibabeta n'onkubira n'omanya n'emiwendo bangi mugenda ne mugamba nti nokansiiwa oseera nnyo naye kyenkuguza kiri kitya ogenda kugula eddagala ly'omukisa lya mitwalo abiri ofuna obukadde asatu oba ompadde nnyo nkuguza eddagala ly'amazzi ndikusedde emitwalo asatu ne fuudoozi ya ataano n'osooka osammulira obuliri bw'omusajja n'asanyuka omusajja n'akuwa ekyapa ekyapa ky'ewaka nakuwa emmotoka kadi agikuwadde akuwadde ebuli kimu oba ompadde nnyo nzaaba akuwadde ku duniya tukolera bintu bya kwezina nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe.